Inza kutuka kunkula akulana yonna nga tetulina makubo. Era teri kitundu kyonna kijja kula akulana nga tekirina makubo. Ekyo tekisoboka. Ffe tusinga okufunamu okusingana abatu badde oluguudo. Olwe transport, olw'amayumba ge tulina galinnya ebbeeyi. Kati nze nina obuzigo bwange bwa 10,000 ne bamala balukola kolansi. Nja kusaba 2 ng'owekisaasi oba ow'ekyanja kyakola. Naye tubeebaza kubanga mutulumiriddwa ne mujja okutuyamba. Nze nawaayo ettaka lyange wa kwagala nkulaakulana. Enkulaakulana yeeyongera. Ebizimbe byaffe bisobola okukulaakulana n'abantu bennyini be tuli nabo. Tukulaakulana n'ebyensuubulagana byeyongerako. Kuno ku kyalo mazeeko emyaka 6 n'omusobyo. Mbadde ku kyalo kuno emyaka 23. Nakabeera ku kyalo kuno emyaka 24. Emyaka gye mmaze kuno bwe buzaale bwange emyaka kati nnina emyaka nga 6.